Omukulu mbadde nyatumira ko ku bantu banga batulabe nnyo wano ku Facebook, ne ku YouTube. Waliwo omuwala bamuyita erinnya lya nvudde mutwe Miss Independent wa UK, chali wange Mafia, how are you doing? Chali wange Alan Tonic, so gambo tya blood kasubire oli bulungi nnyo. By the way, fear yabulirawo ndudde okuwuliza fear. Cut, do something about fear music. Twagala okubanga tuwuliza omuwala amanyiddwa nga fear kola kaali kayimba bulungi sikyo. Yes, she was a very good artist. Anyways, kambuzeko ku kansala wange weka wempo gambo tya Muhammad Segirinya, how are you doing? Katugende mu maulire amaulire manji nyonyonyo agakola kyagenda maso mugwanga Uganda. Omukulu amanyiddwa nga Hanson bali luno mumujjukira bulungi nnyo ono ebyasooka okuvayo nga bagamba muno alimu ekibeerabeera ekibeera ekitali kya bulijjo. But anyways, tugenda bigenda munnyo namusanze wali ku UPRS ng'agezako kubanga registeringa music we asooka kubanga amukolera akaki akasente. Hanson wali luno nayogedde nayeko ku luyimba lwe olupya lwe yakafulumya, oluyimba luno nga luyitibwa ha Love Me Shake Me something like oluyimba lwa Hanson wali luno waluyitata olupya something like that. Neangamba kuba yazinya amazina mangi ne mugamba lwaki weefukula nnyo, lwaki okyusiza music bw'obadde oyimba, obadde oyimba nnyo R&B ate essaawa zino watusiza kati oyimba lingala. Nangamba munange nze nyaganya ebintu by'okuzinaazina ebyo era wemba ndandisa okuzina bannayuganda, muyinza okuntegeeramu omuntu nze nali musajja muzinyi kuva nga nkyali nze nali nzina okuva nga nkyali muto, nenzina ku ssomero, nenzina university, nenzina ku university ne kati mbadde nzija nzina. So okuzina mu video eno si kipya nnyo ate because that is me. Ne mugambe ekirala Hanson wali luno tukulabye nnyo nga weekubyobufaananyi ng'oyambadde obupale obukome eno webuti mumanyi obubokisa obutini ng'oyambadde ne nga n'ebifaana nga n'ekifuba kyo kiraga mu bantu si gwe oli awo nti wakolamu ena muscles. What do you take of abasajja abalaga ebifuba byabwe n'obupale obutini ze bwesikkirizaamu obupale bobwani bwe yagamba obwaba chichiman Rasta takola chita yambala bupale wachi bupale bu ole saina bupale we waya ne makona buli we buti wansi buchupa babu mwita nchupa yeah? Fitting we buti we buli so zamba ne yambalira bero boto musagala kwambala fitting wansi opale woze sibutegeera era simanya wandi butegeera. But Hanson wali uno yatunyonyode ku nsonga za winini waji nokwe ku bifananye ebyobukunya seminude photos era njaga yombe makatusa kwano interview ya mwana mulenzi manyidwa nga Hanson wali uno ate tubelenga tukomondo za tuwasibule role sicho dakika za episode yo ku TV tusukaze dakika za zinganga 5 ndo za Lawrence tujja kuwa tuziwa wamu countdown sicho leo nakula kusaka abachala mwana mwana it's your day. Njagala tumirako Juliana Kanyomozi, how are you doing? Njagala tumirako anomala Mama Rususu, chali wange Irene Namubiru na kutumide kwenye. But let's go into Hanson wali uno tukomeo. The day is Women Crush Wednesday. I love you so much. Tovao, subscribing. Ku BTM before 5, my name is the one, the king himself, King Smith. Era ni wali ku YouTube ku Celeb Jazz with King Smith. Ndino omukulu Hanson wali uno. Omukulu ne kimuntu sezo nakwa ero zinga ngenso nga satu. Tugena just kogera ku nsonga nga satu. Esoka, your turn in music. My turn in music. Yes. Umwaka guno trend COVID affecting nze nyaba yembe. Yes. But after COVID kule ngo release nze one of the biggest bang around town. Yeah. Of which style tujibade takumanyi demo. Yeah. What was it? What was your thought about this? Ekisoka nze kulange ogamye anti style je mutamanyi demo. Mm. Katino that is my real style. Mm. That is my real style. Doing audio. So your change in style of music. Mm. Yes. Chichi daramuli chakulete okubanga ochusa. Si chusanga style ya music. Ndoza nina gamba anti rulio badonda banga na chusa. Mm. But the style you saw no rimba na fulu mia give me more. Mm. Oyo yenzo yebali no yenyine. Eraba manyo okuvedda mu kanisa na bali balabye ko my style of music gwe nasoko kola. Cheche chika chenkola. I'm very good at that. And the dancing? Mtu wakula wanga wefu kula. Mtu gamba. Umwana wali unachisu siza. No. Muziki nga kuba mungu. I'm a dancer. Kati evi mtu mnanga mtu wajana wanyonywa na gamba. Anti I'm an artist. I'm a performer. I'm a dancer. I'm an actor. Mm. But tuwa gamba mtu wanga muwakana. Mm. Chitegira. So I will tell you that I'm good at live music. Yana woko leche. Uwakane. So yeah, that's art and that's what I do. And abantu abamanyi okuvedda. Those ones who know me since my childhood. Mm. Bamanyam, that's me. Mm. Yeah, give me more. Oye, yanyonyola bali uno, ye mtufu yoyo. Kukula bangoze kuhuli romantic music, oleo wa atambule, mpololi, kale music ya limu love, oye. No, love, wa, na ye yeta agiso. Manyi love, yechirunji yao yo music ya atambule, mpola, wa kuhuliriza. Mm. Mnunji nyoku uliriza. Era ina audience, emwagala. Mm.
then na na kino chewalabye kino enguliko enguliko eyo naye ina bajagala ate kinjagaze enguliko enguluke genda nyo international yangu penetrating okusinga ono ono gweisera avulavo gwe bawuliza targeting loko sip targeting a local, but before I was doing my music from Sweden. Yes. Yeah, I could do it from here and Mutwale, Sweden. Mm. So I was already international. Mm. So it's not the first time. Uyimbye kula have we've never seen you come out publicly. Aloba ndikula have nebifananye no muchara. Eh? Bana Uganda bebuza ndadala basire queen yabo. Baga musajje muziki go yakubiye wa eh osegede. Ari nakuzino olayi mna bachava vayo nebepikira abantu. Gwani go wepikira ani go tunuli na Uganda. Kakati oyagala basire queen benjagala nzijemba kube mmaulire. Ndikakati olwalero nasuze ne gundi. Abantu abayo yo mugo twaga kono gana ebanango nzwa no. Ekisera kina bakituse. Ekisera bakina bakituse. Njya muleta mbisere ekisera kitufu na right now. Nchezimba. Nenga yejali. Nchezimba mpola mpola. Abagize bo bale sawa. Nchanonya wanaye. Finally, togereko ku the way you artistic yourselves. Mukwano go winin waje. Ifananye byafulumye. Yon social media wabirabye. What is your take on this as mabantu bali mu showbiz? Kakati echa winin waje. By the way, we haven't seen you come out chestless. Noko ifananye noteka kugonde ku social media. What is your take on winin? Kati no tonanda ba. Chestless. Because it had the lamb could be funny in a chestless. Yes. Boxer. Not boxer, but chestless. You talked about chestless. Kati, what Winnie Nwaji is doing, chechika cha art ya aliwesa weno. Ogambia. Ochitegera. Singaba demo America, nga Nikki ya abikoze, oba Beyonce, oba Gundi, singa ya abadachi koze. Echo chachandi wawaza. But because it's Winnie chiwawade, it's okay. Let her, hakulebi haya gara. Ochitegera. Hakulebi musanyu sat on top of that abantu bakowu. Bakowu mongeri. Abantu bakowu. Bakula wanyumira, bakula. Abantu bakowu, bakula wanyumira. Ochitegera. So, bachiba nga chachimu sanyu sabambi, nga ye Winnie. Yeah. Kati yabadde kuholidi na mikwano je. Deka, Winnie, do whatever you want. Musically, 2020, tubuza ye mieza few months, tuberenga tuchikotula. What are your last plans for this month, for this year? For this year, manyo mwaka gubadde kwa COVID. Gubadde kuluwana gana na chiruwadde. Na yenga, katusubire birungi nti, umwaka guno gufumbye. Oba gutumakinze ngaba artist sife na gutufumbye okubera artist abajja oba balungi omwaka ogujja. So this year was for preparing for next year. So next year bijja kuba birungi okusinga kone this year. Your last words to the Ugandans. My last word to the Ugandans, thank you very much for supporting Ugandan music. But now Uganda mwena mweyongere okwagala Uganda. Tunabate tweyagadde teri agenda twagala. Mwebale nyo media, thank you very much for promoting our Ugandan music. Please continue. Mukama abere namu. Kale wote tubadewa na kubi 4-5. My name is the one, the King himself, Mbadene Sarolens on the MIC Neko camera.